Kale, mwasuze mutia Mwebale keja lero, Mwebale nyo kubanga mugoberera. Nze salina sif, nkaka samuli bulungi nyo jimusinzi kubanga mu tambuze nte kateka weti. Mbalamu sako na icha msaiti singa vyo na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kakati, echiri wo, chacho kubanti bankuba cheyo, oba abagenda kola emirimu mu mawanga gaba warabu, waliwo offer ebateereddwawo oba waliwo enteekateeka ebakoleddwa ng'eno ya kubaganyulwa n'okubagondeza mu ntambula era ekitongole eky'ennyonyi ekya Uganda ekya Civil Aviation Uganda wakyo kyagaseewo n'okubanga ate kibatirawo ennyonyi eno nno si special jet wabula ennyonyi eno eya Air Arabia egenda kubanga eina direct flight okuva mu gwange lya Uganda okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe International Airport paka ku kisaawe ekya Sharjah International Airport eri mu gwanga lya UAE. Kakati nno tejja kubanga ekomaawo ejja kuba eina flights ez'enjawulo zeetalaga oba zeeteeka mawanga ag'enjawulo mu buwarabu era ensonga lwaki olaba nti bagitumye Air Arabia. Enteekateeka eno yagunjuddwawo oba yakoleddwa olwa kugamba olwe nkiyite olwa demand ey'abantu abatambula okugenda mawanga aga Middle East abamu nga banoonya mirimu abalala nga basuubuzi abalala nga bakola ebintu eby'enjawulo wabula nga bangi wabula ng'entambula ate zo zaikanga zikenderedde ddala oba nga zikendeera era wano aviation oba Uganda aviation industry ate munnaaye weyaniriza Air Arabia enonno ngegenda kubanga esimbula obanga ekola flights okuva mu Uganda paka ate mpozi mu gwange lya UAE ko certain mpozi ne wala jiwana abanga batutegeza ganona maulire gasanyu eri nkuba kyeyo yenna omanyi ebimu ku bisingo kubanga bitawanya abantu bagenda okuba ekiyo oba bagenda okola obwakadama emirimu egy'enjawulo jonna joyinza okubanga olowoozaako yentambula olwe challenges ezigirimu one a flight ezenjawulo mu budde mwezibeeramu ensasula oba ebeyi ya tickets ezigulibwa era waliwo oli ajja n'akugamba nti azeyo sigitambulira musobola gula tiketi yayo ya beyi anti eno sigisobola olwa tiketi yayo nti iri bweti ne bweti kale mu mbeera bwetyo bano babagambye nti ebisale bya entambula eno Air Arabia bigenda kubeera wansi ddala kwegamba batagetinze omuntu wa wansi agenda okunoonya omulimu batagetinze omuntu wa wansi agenda okubanga ate mpozi kugamba yaya yanira okubanga afuna chakula so tebategetinza abo abakoledde oba bannaggwadde oba baita bannaggwadda kale Air Arabia bwetyo obateereddwawo eranga ku Sunday eno yennyini nnyini wegenda okutandika okubanga ekola emirimu gyayo ku Sunday eno ngegenda kusitula okuva wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ate eyolekere ku kisaawe eky'ennyonyi ekya Sharjah International Airport wali mu ggwanga erya UAE. Kati nno ekisinze okubanga kiyeta ennyonyi eno waliwo ekiseera naddala mu mbeera we tubeeredde mu pandemic eya COVID-19 waliwo ennyonyi ezimu eza stoppingiwa n'ezimu okubanga tezikyakola wano mu Uganda nga zo zaasirikira ddala obanga zaakomekereza emirimu gyazo so nga ate nazo zaali ziyambako okubanga zitambuza abantu abagenda mu buwarabu abagenda mawanga ag'enjawulo omanyi buwarabu wanene oyogera buwarabu ojja kwogera mawanga ag'enjawulo mangi naye kati bannayuganda ge basinga okwettanira okubanga bagendamu naddala nga banoonya emirimu n'okukolayo emirimu egy'enjawulo n'okusuubulamu ojja kwogera ku UAE abasinga ndoza mutegeera Dubai ojja kwogera ku Oman, ojja kwogera ku Qatar, ojja kwogera ku Saudi Arabia, ojja kwogera ku Jordan, ojja kwogera ku mawanga ago Kuwait. Abannayuganda gye basinze okubanga bettanira okugenda n'abamu okusuubula. Kale, amawanga flights ezimu ezaali zaakomekeza oba ennyonyi ezibadde zitakyabuukira wano mu Uganda. Kubaddeko, ennyonyi ya South African Airways ebadde ya stoppinga wabula kyenategeddeko tebakola enteekateeka okubanga eddamu okubanga ekola emirimu gyayo so ng'ate waliwo ennyonyi ya Precision Airlines nayo ebadde yakomekereza emirimu gyayo sakate mpozi neya Jumbo Jet nayo nga yayimiriza emirimu gyayo obanga tekyabuukire wano ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe kakati zino zonna olw'okuba nti zibadde zaakomekerezebwa
wabaddewo embeera ey'okuba nti ennyonyi zijja lumu na lumu naddala zina flights ezigenda mawanga ago abankuba kyeyo oba bannaffe gye basinga okubanga bettanira era ng'entambula zaekanga zikaluubira ddala era kino ne kibeeza tickets kusate mpozi n'ebyentambula okubanga bikaluba nga bikaluubira ddala naye kakati ennyonyi eno ke yasodde okubanga ate mpozi eyongera ku bungi bw'ennyonyi ezibuuka nga zigenda mu buwarabu oba UAE oba mu kyondo kya buwarabu kyakanga kijja kwanguyiza bannyinaffe baganda baffe abasuubula abagenda okunoonya emirimu n'abakolera mu ggwanga oba mawanga gano aga buwarabu omukulu omu ku baabaddewo nga bali mu nteekateeka eno Ibrahim Abdusalam yagambye nti bataddewo emiwendo nga gigenda kuba wansi kwegamba nga tebanyigiriza bantu nga batagatinga nga bagamba abantu bano abaagala okutambula abangi ennyo mutuufu baba bagenda kunoonya baba tebalina nti nno basaasaanya bagenda ku vacation bagenda kunoonya ensonga lwaki emiwendo gigenda kubeera wansi kale gwe ali eyo muganda wange anoonya okubanga mpozi otambula kuva buwarabu oba kugendayo kitegeeza nti ojja kubanga weekwata ate mpozi ennyonyi eno ya Air Arabia esobola okubanga ekuyambako ate n'ekirala ekibadde kisinga okubatawaanya nti direct flights zibadde ntono nnyo eziviira ddala eri mu ggwanga oba mu buwarabu eri okutuuka wano zibadde ntono era ng'ebiseera ebisinga beetooloola ne bafuna stopovers eziwerako olwo nno ne batuuka mu Uganda naye eno egenda kubeera ne direct flights era mu wiiki bagenda kuba ne flights 3 nga ziva direct wano Entebbe Airport paka eri ku Sharjah International Airport flights 3 ezozo shuwa deals genda kubeera nga buli wiiki kale entambula ekanga egondedde mukuba kyeyo oba omuntu yenna akolera mu ggwanga erya buwarabu oba asuubira okubanga ogendayo kale na wano Uganda Lifestyle webalindira ne bagamba bannange woba owuliranga mu butuufu eno ARB emaze okutuusa Entebbe ate kakati wookubira ku nnamba eno noti musanvu noti emu kyenda mu mukaaga nkaaga munaana 5-2 ennamba bo bajja kuba ate mpozi bakuyambako kubanga bakwetikka okujja ku kisaawe Entebbe ate bakwongereyo yonna gyonna b'osiimye okubanga ogenda disitulikiti gyoyogerako bajja kutuusaayo buli kimu kyoyogerako budde ki otuuse kiro 9:17 otuuse ku makya butuntu oba bonna bajja kubanga ate mpozi babeerawo okubanga bakupiikinga bakutwala yonna gyonna b'osiimye okubanga otuukira kale enteekateeka ekyaliwo mugijjumbire musobole okubanga ate mpozi mutambula ne bannammwe oba ne Ugandan Lifestyle mu ngeri ey'ekikungu obeera executive nnyo oba otambudde ne Lifestyle Media kale mwebale nnyo abagenzi maaso n'okubanga mugijjumbira nkakasa musobola okuba abajulizi nammwe kennyini abagenda maaso n'okubanga mulaba ebyo oluusi abantu ne baba bayiseemu musobola okujulira engeri Lifestyle gy'ekolamu ebintu byayo kale nze salina sif akumata 10 nkakasa nti waakiri abantu abamu naddala nga babadde n'ekiro tekyokubanga bagende naye nga waliwo ebibataataaganya naddala mu bintu ebimu n'abamu abasuubira okukomawo naye nga waliwo embeera eriwo kakasa mbaleseeko akaseeko ku matama naye nga sinava wano waliwo n'enteekateeka endala waliwo abantu abamu ababadde stuck nga okugenda mu ggwanga oba kugenda mu UK United Kingdom wejogera ku United Kingdom atuogera ku mawanga nga Bungereza ba England tuogera ku mawanga Wales tuogera ku mawanga Northern Ireland tuogera ku mawanga Republic of Ireland ne Scotland kakati ya mawanga ago gabadde gateekawo nga kiringa ekikoligo nga Uganda bagiteeka mu red zone era nga abantu abava mu Uganda okugenda mu ggwanga lino mutuufu bamala kubanga bateekebwa mu quarantine okumala ennaku wakati we 10-11 basobole okubanga beekebejjebwa okubanga tebaddamu kweta abaana bannaabwe era ebiseera ebisinga abantu badde bakaluubirirwa nga mutuufu okubeera mu hotel ennaku 10-11 ekintu ekyo kibeera nga kinyigirizaamu ate nga kiri expensive so kakati Uganda n'amawanga amalala gadde nga 4-7 bagajeko red mark eyo kakati kitegeeza nti muna Uganda wanabeera fully vaccinated wanabeera nga kakasidwa nti no tayina kirwadde kya COVID-19 tekijja mwetagisa kubeera mu hoteri naku 10-11 okubanga ate mpozi ayongera okwekebejjebwa n'okwetegerezebwa ajja kuba asobola okubanga agenda n'akola emirimu gye n'abanga ate mpozi asobola okugenda mu United Kingdom
ate naavaayo nga tafunye buzibu bwonna. Era n'abaana abadde sitaaka wano nga mutuufu tebaagala kukola ekyo oba tebaagala kuyingira mu ekyo kakati baddembe okutandika ng'ennaku z'omwezi 11 kino ekigenda okuba nga ate empozi zikikolebwa gwe munnayuganda abadde n'essuubi okuba ng'ogenda mu UK oba nga olina enteekateeka ezigenda mu UK eyo information naye njagadde osobola okuba nga ogimanya. Manyi olw'amawanga agamu nga olw'okuba nti pandemic ebadde y'amaanyi nnyo nga gakoseddwa nnyo Uganda y'emu ku ezo ensi ezibadde zitunuliddwa nga pandemic erabika ng'egenda erinnya naye kakati we twogerera bikendeeredde ddala era bagijje mu red zone eyo. Amawanga agamu kati essaawa eno ndoza gakyalimu eggwanga nga South Africa ndoza mujjukira ne juzi wano Bob Wine bamuganye okugenda mu ggwanga eri America. America yabateekako akazito oba envumbo nti omuntu waakira n'okumala wiki bbiri ng'avudde South Africa n'alyoka agenda mu America. Naye eby'okuva mu South Africa wiiki emu nnaku ssatu nnaku mukaaga nti ogende America tebabikiriza. Bob Wine baamugaana okulinnya mu America olw'okuba nti yali amaze ebbanga eritali waggulu wa wiiki bbiri ng'ate empozi avudde mu ggwanga lya South Africa. Kale ekyo nakyo mawulire gasanyu eri nkuba kyeyo. Manyi otwogera ku nkuba kyeyo tetwa ebintu abiseera bisinga abantu balowooza nti tuba twogera kuba kadama oba ku bantu abali mu ggwanga erya mawanga aga Arabia oba aga Buwarabu. No, nali yuka bankuba kyeyo, nali America bankuba kyeyo, ali Bufaransa, ali mu Europe abankuba kyeyo, nali mu ggwanga erya Kenya naye abankuba kyeyo, nali mu East Africa oba mu Africa abeera nkuba kyeyo. So mu mbeera eyo wetuba kwera ku kintu nkuba kyeyo temulowooza kubeera nga twogera ku bannaffe abali mu mawanga ga Buwarabu bokka, atwogera ku bantu bonna abali eweru w'eggwanga Uganda. Zasa ina sifu Mwebale nnyo kubanga mugoberera akumata kumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.